على نعمه الكثيرة وآلائه الجسيمة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. ومتنا مجو وغترين بكين دي ونا غتين دي ونوشتي والله تبارك وتعالى تمسب الله تبارك وتعالى نتمو يجددا أسوك ساسلاكوي نمي ذنب كويتي ونبي محمد صلى الله عليه وسلم وغتتو ميلانغا شاك ساسلاكوي بتون دي ونا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فقال لنا بتيبوا الله سبحانه وتعالى يتساسد النيو ناتمل واجتبوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا يتواجل النيو واجتبوا الله تبارك وتعالى ناتتكم أمي واجتبوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم ناقام برسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أمة إلا وبعضها في النار وبعضها في الجنة إلا أمتي فإنها كلها في الجنة تولي شبينة شنة وكجا كونغ أبامكو أبو الله سبحانه وتعالى بيجتيكم أبامكو ببا مليلو أبامكو ببا مجنة ناقامت إلا أمتي وكجا كي شبينة شانغي فإنها كلها في الجنة أبانغ أبانتو بام أمي ينبك محمد صلى الله عليه وسلم بنبو نبا مجنة ناقامت إلا أمتي فإنها كلها في الجنة أبانجي بولي عدي مشبينة شو وجتي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم ومجنة حديث اندالة إنزو كسينغو كتانغازا كويتو شرياتي جيزا رسول الله صلى الله عليه وسلم جيشي غامبو جيشي غامبا نبي محمد صلى الله عليه وسلم ناقامت كل أمتي يدخلون الجنة abantu bechibina change bonna bagenda kuyingirijana illa man aba okujja ko yana baganye nambuza anti ani ayinzo kugana qila man aba ya rasul allah nambuza anti ani ayinzo kugana naga man man ata'ani dakhala aljanna oyinna nangonde da kuyingirijana wa man asani faqad aba atoyinna nanjemera agenda kubaganye okubera nga yingirijana yo kiti wallahu subhanahu wa ta'ala ebaganda banginga febani abagana رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تبارك وتعالى يتقام أنت وما آتاكم الرسول فخذوه شنا شابا جدنا شو أمبك مچكواته وما نهاكم عنه فانتهو شنا شابا زيزاكو مبيرنغ ملك لاو تمونغ لكو وتقران أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقامي تدى مچقام وچاكوبيدي وتجيران عن توجهت والنبي محمد صلى الله عليه وسلم شنو يجنا شو إدشري ممبيسة بيرانغو تشكواتا أتبو تجيران عن توجهت والنبي محمد صلى الله عليه وسلم إشكورا وجهت يا تزيزا تجيزان عنو بيرانغو تلميلكم غانا وانجي كبانجي شبو ناتش توايزا كوبلامو خسارة وندامة كوجينا كوبيلا كوفافا غنيرونا كوجوسا بكان عنغبيتي وا أمبك محمد صلى الله عليه وسلم يا غامبا انما بعثت لاتمم مخالق محاسن الاخلاق زي الله سبحانه وتعالى يا انتما بعثت لاتمم محاسن الاخلاق يا امبك صلى الله عليه وسلم يا جكوبيرانغا جوليزا امبيسا نونجي بغانا وغابتيوا امبك صلى الله عليه وسلم الله تبارك وتعالى يا مسندك جتولي نجيشمولسه كوبيرانغا جوليزا امبيسا نونجي الا جوفولا با نجمبك محمد صلى الله عليه وسلم يريا سينغا بانتو النبيسا وجتي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم تولي ويريا مسينغا بيسا وكفيدا دلمبو توبي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قبل البعثة وكتوس زدلانو كبان شئيتا نبكو بيرانغا تميبوا يري مسجا وانبيسا نجو رسول الله صلى الله عليه وسلم نتن نبكو بيرانغا كبوا كوبو بكا يلي وامبس رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الله تبارك وتعالى يموغركو إلى مسورة القلم ناقمنت وإنك لعلى خلق عظيم مزمد دلين بس زولكو وإنك لعلى خلق عظيم وليكم بس زاجكتا وقولو قاتين دو ويتسيب النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقانا قاوتيب وحسن الخلق إن بس النونجي
wa an yakuna al mar'u kathiru al haya min Allah azza wa jalla ay yasihi kitegeza mu busilamu amanyi wa busilamu gaba kinyonyola kitegeza omuntu okubeeranga kathiru al haya aina ensonyi nyingi kathiru al haya min Allah ensonyi zaina nyingi ku Allah we tabarak wa ta'ala kumujemera كثير الحياء من الله أن يعصيه واتجينا انت وجتي والله سبحانه وتعالى يزيز يتينتو أباتي تنيو أتجينا كويتو وجتي والله سبحانه وتعالى يمزيزاكو ثم الحياء من الناس اتدكو اتوكو بيدي اتجيزو منتو كبيرا نمبسا الحياء من الناس وكبيرا نغا ينين سنج مبانتو تاكو لبيتا ساند دي بغانا مغا بيتي وتبيرين نمبسا تبيرين نمبسا أي تبيرين نسنج kubanga inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta hadith tuf mbaka sallam yagamba em kubigambe byasangibwawo mubigambo byaba nabbi abakulembera bobanga toyina nsonyi kola kyo nacho yagadde e baganda bange tubere ne nsonyi mubigambo mukamwa mubigambe bifuluma mu bumwabwa fe ebikorwa bya fe baba nyonyole kigambo kiti wampisa bagamba thumma al-haya'u minan nas qalilul adha lahum omuntu okubeeranga ayina ensonyi mu bantu atenga ebinyiizo byabatuusaako abantu bitono kubanga ffenna tuyitira ne tusobya Allahu subhanahu wataala mbaka salam nga yatugamba kullu bani adamu khata buli mwana adamu yenna musobya naye abasobya basinga obulungi be bakola ki abeenenya baganda bange tusobya bannaffe naye okusobya kwaffe kwe tusobya abantu tubeere nga tweddako tukendeeze ku binyiizo bye tunyiiza abantu kathiru salah omuntu atendewa n'ekitende ekyokuba nti ayina empisa bamutenda n'ekitende ekyokuba nti kathiru salah ayitiriza nnyo okulongoosa saduqul lisan olulimi lwe lubeera atera nnyo okubeera ng'ayogera amazima omuntu ayina empisa tayogera bigambo bya bulimba ate ebiseera ebisinga abeera musajja mulongoosa qalilul kalam ebigambo bye bibeera bitonotono omuntu ayina empisa tamala gasabuliza tamalaga yogera buli kigambo kyonna kyasanze omuntu ayina ensonyi kyovola bantu ne bwe ziba nkuŋŋaana nga z'abantu bakulu abaana abato tosaanye kubeera ng'ositula eddoboozi ombaka salamuwayo hadithi emu erimu ekyokuyiga kinene nnyo naddala eriffe batulabul ilimu eri abanoonya okumanya ombaka salamu yagamba nti inna min ashajari shajaratan mazima mu miti mulimu omuti naye omuti ogwo gwe yali ayogerako yagamba nti teguvaako bikoola tegusuula bikola byago nabuuza basahaba nti mulowooza muti ekyogwo basahaba omubaka salllahalaihi wasallam buli omu nayogera kyayogedde nga bagezaako nekibalema ansa nebabula naye omubaka muhammad sallwasallam weyabuuliza ekibuuzo ekyo mwalimu ibunu umar radiallahu anhu yali mutabani wa umar allah musaasire era yamusiima yali ali wamu naabo ng'atudde wamu ne basajja bakulu ngebibuuzo ekibuuzo kibalemye ng'ate alaba mu bantu bano abakulu abalemeddwa ekibuuzo ne kitaawe mwali n'asalawo okubeera nga yasirika n'agaana okusitula eddoboozi ly okwogera nga kitaawe waali kubanga ye ansa agifunye ategedde nti omuti ogwo nakhla mutende naye n'aswala n'atyo okubeera ng'ayisa ekigambo ekyo mu kamwa ke nga kitaawe waali awo n'abantu abakulu batudde kibalemye yabeere nga yakimanyi naye babadde ebbali n'agamba nti wallahi waqaa fi nafsi annaha nakhla ze nakifunye mu mwoyo gwange nakirowoozezaako nendowooza nti omutu ogwo yentende gwe mutende ngumbaka salam tanaba kubeera ngaakyogera nga tanaba kubeera nga bawa ansa naye ye yagamba nti waqaat fi nafsi annaha nakhla nakirowoozezaako era nenkitegeera nti omuti ogwo mutende kutya kubeera ng'asitula ddowoozi wali bantu bakulu awe batu webeeyisa basahaba omubaka muhammad salllah sallam naye kati gwe weebuuze ensonga ezaaleetera omubaka muhammad salllahalaihi wasallam okubanga yasinga okuba nti ala daraja ali waggulu nnyo kubanga omubaka salam yali nga allahu subhanahu wataala yamusonyiwa byeyakulembeza nebyalikola naye awamu n'ekyo rasulullahi salllahwasallam yeeyisizanga bulungi ku bantu yeeyisizanga bulungi ku bantu abantu abakulu abamusingako emyaka yabayisanga bulungi salllahalaihi wasallam abali wansi w'emyaka gye n'abaana abato rasulullahi salllahalaihi wasallam buli musiraamu yamuwanga ekitiibwa kye baganda bange bitiibwa ekiyitibwa omuntu okubeera ng'ayina ensonyi abeera kathiru lamal ebikolwa bye bibeera nga bingi ebimu ku bitendo bye ate nga kalilu zalal okuseerera kwe tekutera kuyitirira si ye musiraamu gwogenda osanga buli kaseera yeetonda mu nkoza ensobi nga buli kaseera aba mu nsobi buli kaseera gwobeera mu nsobi omuntu ayina ensonyi era nga muntu wampisa
ye wala era ye walira ddala ebikolwa ebigenda okubeera nga bimuleetera okubeera nti bikaseera asobya tabeera musobya ebiseera ebisinga era bw'aba asobezza aba muntu eyeenenya ategeera ensobi ye so sigamba nga olaba olwaleero abantu buli kaako naakola ensobi leero n'agiddamu enkya leero naakola endala nga bikaseera ye agamba nseeredde okuseera ku kunaakoma wa omuntu alina ensonyi yeewalira ddala ekintu ekiyitibwa kubeera ng'aseerera ate nga la yaghdab illa fillah bw'onaamusanga ng'anyiize ebiseera ebisinga agenda kuba anyiize ku lwa allah wayarda fillah okusiima kwe ebiseera ebisinga agenda kubeera ng'asiimye ku lwa allah ate omuntu alina empisa tatera kubeera bakhiilan tabeera mukodo wala hasuudan tabeera muntu wansaalwa era batunyonnyola baulama ku kiyitibwa husnul khulq batulaga omuntu alina empisa empangala gyawangaalamu omubaka muhammad sallallahusallam ekigambo kyeyagamba nti innama buithtu li utammima makarima al akhlaq mazima nze allahu subhanahu wataala yantuma kubeera nga nzijuliriza empisa ennungi baganda bange ku nsi eno tulina ibadati zetukola allahu subhanahu wataala yatuteeka ku nsi eno tukimanyi bulungi nnyo allah yatugamba nti wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun saatonda majini nabantu okujjako ng'ensonga ebatondesezza kubeera nga bansinza ekyo tukimanyi bulungi baganda bange naye okusinza kwaffe allahu subhanahu wataala omubaka muhammad sallallahualaihi wasallam yagamba sahaba we gwe bali bayita abidhar radiallahu anhu namugamba nti ya abadhar owange gwe abidhar ala adulluka ala khaslatain huma akhafu ala dhahir nkubuulireyo ebintu bibiri namugamba nti huma akhafu ala dhahir biwewufu nnyo kungulu wa athqalu fi lmizaan naye ngaebintu ebyo bizitowa nnyo nnyo ku minzaani nagamba nti wa athqalu fi lmizaani ebintu ebyo nga bizitowa nnyo ku minzaani nagamba nti qala bala ya rasulallah nagamba nzikiriza owange omubaka wa allah mbulira nakkiriza okubeera nga bamubulira abidhar radiallahu anhu namugamba omubaka sallallahualaihi wasallam yamugamba nti namugamba wekitiibwa nabi muhammadin sallallahualaihi wasallam alaika bihusuni lkhulq beera nga weekwata kubeera ngaoyisa bulungi abantu weekwate ku mpisa ennungi namugamba nti alaika bihusuni lkhulqi watuulu samti weekwate ku mpisa ennungi n'okusirika ekiyitiridde n'okuyitiriza okubeera ngaosirika kubanga omuntu ono buli olulimi lwe bwe luyitako ebigambo ebingi ebiseera ebisinga aserera n'ayogera ebitasaanidde alaika bihusuni lkhulqi beera nga weekwata ku mpisa ennungi watuulu samti n'okubeera ng'oyitiriza okusirika baganda bange abitiibwa tewaliiwo nsonga zisinga kubeera nga tugenda kuzisanga mu maaso ga allah twewuunya empeera ennene gye tunaasangayo nga mbeera za kuba nga twekwata ku mpisa ennungi n'okusirika yagamba imaamu alqahtaani kun tuula dahrika saakitan mutawaadian fahuma likulli fadilatin baabaani ebiseera byo byonna ebisinga bimale ng'oli musirifu saakitan mutawaadian omuntu nga weetoowaza ebbanga lyonna beera mwetoowaze nagamba nti fahuma ebintu ebyo bibiri likulli fadilatin baabaani miryango ebiri egigenda okubeera nga gituusa ku mwana adamu ku buwanguzi obwa buli kika likulli fadilatin buli kalungi konna egyo emiryango ebiri bw'onaagyekwatako gigenda kukutuusa kukubeera ng'ogenda kutuuka ku buli kalungi konna allahu subhanahu wataala kakumanyidde bwoba oyagala okutuuka ku bulungi obwa buli ngeri beera musirisa ate omwetoowaze kubanga omubaka sallam yagamba nti man tawaadaa lillah rafaahu llah omuntu yenna bwe yeetoowaza ku lwa allah allahu subhanahu wataala amusitula nalwe tukiraba naddala mu batulaabu lilm abayizi olwalwe bali muholide enneeyisa zaffe n'abantu oluusi oli allahu subhanahu wataala akusaasidde obadde osomye ku ddiini omuyizi omuvubuka wakwata quran tekyetaagisa kubeera ng'otambula nga abantu obatunuuliza nannyindo tokyabalabisa maaso obayisaamu buyisa maaso obalaba nga abawansi bw'otuuka mu masijidi n'otunuulira abasajja bakulu bonna batuddemu n'ogamba otunula saidi ne saidi n'olaba nga tewali akwenkana naye baganda bange tubeere nga twekkakkanya kubanga omubaka sallallahualaihi wasallam tewali yali amusinga kumanya naye omubaka sallallahualaihi wasallam yawangaalanga n'abantu bonna abaavu ekisukkiridde naye omubaka sallam n'awangaala nabo bulungi neyekkakkanya nabo naye eraba nga
ali wamu nabo era chovola abantu bamwagala nnyo rasulullah sallallahu alaihi wasallam basahaba be lwanei saze ombaka muhammad sallallahu alaihi wasallam na yesinga tunabera nga tutakabbara twekuluntaliza ku bantu nokwera banga tuli ba manyi zezimu ku nsonga ezigenda tutuusa maaso ga Allah nga tuli banyoomoofu nnyo nejjana ya Allah etuleme. Ombaka sallam yagamba nti la yadkhulu aljannata man kana fi qalbi mithqala dharratin min alkibr, tewali agenda kuyingira jjana ya Allah nga mu kifuba kye mwali mwakanyinkuli konnaako okwekuza kibur okwekuza. Baganda bange tetutakabbara ku bantu omuntu abe kubanga abantu abalina okuweebwa ebitiibwa bantu ba mirundi ng'ebiri. Betugamba okuwa abakulu ekitiibwa tutegeeza abantu ba mirundi ebiri, asheikh tutegeeza musajja mukulu ne tutegeeza n'omuntu Allahu subhanahu wa ta'ala gwawadde ku ilmu. Tutegeeza asheikh musajja mukulu n'omuntu Allahu subhanahu wa ta'ala gwawadde ku ilmu oba Allahu subhanahu wa ta'ala gwayezisa ku ilmu naye tumubala nti muntu mukulu. وإن صغير القوم إن كان عالما كبير إذا ردت إليه المحافل ومونتونغا الله سبحانه وتعالى وانغاليدا كوتشالو تشي وموي نغا الله إنا تشام ودك مانيو بسلام كابينغا موانا موتو وينوكو بيرانغو موتيوا وينوكو موتيوا بابانغا مكولمبيزي وينوكو بيرانغو موتيوا بابانغا موانا موتو نينغا الله سبحانه وتعالى إنا تشام ستودنا تشوم علمو وينوكو بيرانغو موتيوا musajja mukulu akusinga emyaka muwekiti wawaddo musinga ebitabo oyinza okuba wasoma nnyo okumusinga naye nga muntu mukulu olina okubeera ng'omuwa respekti ye. Baganda bange eyo yali neeyisa y'ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Empeera y'omuntu obuzito bwa minzaani y'omuntu agenda okuba nga yeeyisa bulungi Allahu akbar. Yagamba ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma min shay'in fil mizani athqal, tewali kintu kigenda kusinga kuzito ya minzani ya mwanadamu. Ma min shay'in, tewali kintu kyonna fil mizani athqal min husni alkhulq, kizito wa kusinga mpisa nnungi. Naye ombaka sallallahu alaihi wasallam okwogera ekigambo ekifaana bwe kityo husni alkhulq, naye ng'olwayo abantu babirabanga omuntu tweyisa bweyisanga nsolo. Nibagamba nti omuntu alina emize giringa gya nsolo, n'oyo nti omuntu bakamugoba ku byalo munaana bagobye ku byalo munaana lwakikwe LC ne zituula bakyamaani bonna bagamba omuntu ono atuviire nelimadha empisa zombi. Baganda bange bwe tunaalongoosa empisa zaffe kigenda kusikiriza ne bannaffe abasigadde okubeera nga basiramuka. Bwe olowooza bameka mu bantu abasiramuka lillahi rabbil alamin nga basiramu sekulwa Allah tabaraka wa ta'ala, naye ng'ekibaleeteddwa okubeera nga basiramuka husnu khulqihi sallallahu alaihi wasallam, mpisa zennungi ow'ekitiibwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engeri gye yayisangamu abantu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baganda bange ebitiibwa, bwe tuba twagala ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala atwagale tubeere nga tweyisa bulungi, era bwe tuba twagala okubeera n'ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil janna mujjana ya Allah, twagala okubeera okumpi n'ow'ekitiibwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mujjana tubeere nga tweyisa bulungi. يقام بك محمد صلى الله عليه وسلم إن من أحبكم إلي وأقربكم مني منزلا مرواية لو أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا مزيما الدلا أبانت وبسنغوك وأقر وجيندي أبسنغوك وأقر وجيندي وأقربكم مني منزلا إلا بقيندوك سنغوك بيروكم بي nange wa aqrabakum minni majlisan, okumbeera okumpi mu bifo bye tugenda okubeera nga tutuulamu. Allah subhanahu wa ta'ala byagenda byatuteekerateekera yagamba ti ahasinukum akhlaqa, yo yagenda okubasinga empisa ennungi. So baganda bange ebitiibwa, tugezeeko nga bwe tusobola okubeera nga tulongoosa empisa zaffe, tubeere n'ab'ebitiibwa ng'abo. Tewali egombye okubeerako na mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil janna ng'omuli kumpi sallallahu alaihi wasallam. Baganda tubeere nga tulongoosa empisa zaffe, tuleme kunakuwaza basiraamu bannaffe, abantu abakulu, abaana abato tubatwale nti era tubasaasire, tubeere n'ekisa gye bali, n'abaana abato tuwa abantu abakulu ebitiibwa. Kubanga ombaka sallallahu alaihi wasallam yagamba la yadkhulu aljannata man la yarhamu saghirana, tajja kuyingira jjana ya Allah oyatasaasira bato baffe. Era nayongerako ekigambo ky'ombaka sallam wala yarifu haqa kabirana, ate nga tategedde bukulu bw'abakulu baffe. Omuntu omukulu beera ng'omuwa ekitiibwa, omuntu omukulu muwe ekitiibwa.
Kubanga omuntu omukulu ono bwona amuwa ekitiibwa kigenda kigenda kukakasa amagezi g'olina. Ate buli woneeyisa obubi kigenda kuvumaganya bazadde bo. Abantu bagenda kugamba yakulirawo oyo baamukuza batya? Baamukuza batya? Naye nga kitegeeza nti ogenda kuvumaganya bazadde bo naye nga gwe sababu ofuuse sababu ku bantu bazadde bo bavumaganyizibwa. Gwe twaneeyisaayo na bigambo ebifuluma mu kamwa ko. Baganda bange ebitiibwa, twegendereze nnyo era tugezeeko okukuuma emimwa gyaffe, tukuume ennimi zaffe, ebigambo bye twogera, kubanga tuyinza okunakuwalizaamu baganda baffe Abasiraamu. Yatuuka mu maaso ga Oweekitiibwa Allah subhanahu wataala nga tugenda kwejjusa, twewale ebigambo ebiyitira ku nnimi zaffe. Baganda bange ebitiibwa, ebigambo ebingi tutera okusereramu ne twogera ebitasaanidde. Twalabye ejjuzi wano ku mawulire, abantu mukyala nakuba omwana n'amutta lwa kunoga kikajjo. Kino kunoga kikajjo agenda n'amutta n'amuteeka mu ttooyi n'amala ennaku nnya. Naye baganda nga ebintu ebifaana kuwa ebityo, ebintu ebifaana kuwa ebityo, empisa gy'oyisaamu muganda wo, kubanga ono omuntu muntu nga gwe, naye engeri gy'omuyisizzaamu ng'ensolo, Allahu subhanahu wataala olowooza agenda kuyisa atya yawmal qiyama? Nga bw'oyagala okubeera ng'oyisibwa bw'oba oyisa munno. Tewali muntu ku nsi eno ayagala kubeera nga bamuyisa bubi. Naye oba oyagala okuyisa obulungi, yisa bulungi banno. Baganda nga babitiibwa, wefumiitiriza omubaka sallallahu alaihi wasallam obukwata mpola bwe yayina, obukwata mpola rasulullah sallallahu alaihi wasallam bwe yayina. Alkhulqu lhasan min acdami lasaalibi allati tajdibu nnaasa ila lislam walhidaaya walistiqaama. Ensonga eziviirako abantu abasinga okubeera nga ezaviirako abantu abasinga okusiramuka era nga ze zisinga okuviirako abantu abamu okusiramuka, mpisa nnungi. Abantu basiramuka mukulembe gw'omubaka sallallahu alaihi wasallam ne baluŋŋama ne banywera ku busiraamu bwabwe lwa mpisa nnungi ze yayina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Walihatha man tatabbaa siratu lmustafa alaihi salatu wassalam, omuntu bw'anaagenda ennyo ng'agoberedde ebyafaayo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam, wajada annahu kana yulazimu lkhulqu lhasan fi sairi ahwalihi, yalazamanga nnyo yeteekangako nnyo ekyokubeera nga awangaala n'empisa ezikyasinza okubeera nga nnungi. Wa khasatan fi dacwatihi ila llahi taala, n'okusingira ddala omubaka sallallahu alaihi wasallam yeeyisa bulungi nnyo ng'akoowoola abantu okudda eri Oweekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Faaqbala annaasu wadakhaluu fi lislaami afwaaja wadakhaluu fi diini llahi afwaaja, abantu ne babeera nga baamukkiriza omubaka sallallahu alaihi wasallam ne bayingira mu ddiini ya Allah mu bibinja na bibinja. Naye nga kivudde ku ki? Neeyisa nnungi gye yayina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabwekityo baganda bange ebitiibwa, tubeere nga tugezaako nga bwe tusobola okubeera nga tulongoosa empisa zaffe. Gwe weebuuza fa kam mina nnaasi dakhalu fi lislaam bisababi khulqihi sallallahu alaihi wasallam, bameka mubantu abayingira mu ddiini y'obusiraamu olw'empisa ennungi gye yayina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma kaana ala lardi wajhun, omusajja omu yagamba wallahi ma kaana ala lardi wajhun, omukuba sahaba wallahi ma kaana ala lardi wajhun abghada ilayya min wajhik, omusajja yagamba nabbi tewaaliwo kyenyi kyonna, tewali feesi ya muntu yonna gye nsinga kubeera nga ntamwa ku nsi eno okusinga feesi yo. Ekigambo ekyo yali akigamba nabbi, tewaliwo feesi ya muntu gye nnali nsinga kutamwa ku nsi eno okusinga feesi yo. N'agamba nti fal'an, naye kati agamba nti naye mukaseera kano oluvannyuma lw'okubeera nti yali amaze okubeera ng'asiramuka olw'empisa z'omubaka sallallahu alaihi wasallam, yagamba nti faqad asbaha wajhika ahabu lwujuhi ilayya min alwujuhi kulliha, naye kati olwaleero wenjogerera essaawa eno feesi yo n'okubeera nga nkutunulako omubaka sallallahu alaihi wasallam ekyenkyo kye kikyasinza okubeera nga kyagalwa gye ndi n'okusinga ebyenyo byonna ebisigadde. Yayagala omubaka sallallahu alaihi wasallam olw'enneeyisa gye yamuyisangamu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, omusajja ono yayonoonanga eri nnabbi naye ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam ye asigala atamuyisa bulungi. Atunuulira oli omulala ekyafaayo twakisomakaawo hadithi ntuufu, omusajja yajja n'afuka muzikiti basahaba ne bajja ne batabuka ne bagamba nti oyinza otyokukola kino, naye omusajja n'agamba nti allahumma rhamni wa muhammadan wala tarham maana abadan ahadan, n'agamba nti Oweekitiibwa Allah nkusaba osaasire n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tarham, naye tosaasira maana ahadan.
nze naye omuntu omulala yenna mba nabasigadde. Kitegeeza nti enneeyisa yokka omubaka sallallahu alaihi wasallam gye yeeyisaamu, omusajja yajja n'afuka mu masijidi awo, basahaba bamulaba ne bajja ne batabuka ne bagamba nti ayinza tyokkola kino, ne baagala okuyimiriza ku kyakola. Omubaka sallallahu alaihi wasallam n'agamba muleke. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam obukkakkamu bukka bwe yayina, n'aleka omusajja n'abeera ng'amaliriza ekikolwa kye yaliko. Naye mu kudda kw'omusajja ono, omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amugamba nti ky'okoze si kirungi. Omusajja ono n'agamba, Allahumma arhamni wa muhammadan, nkusaba owekitiibwa Allahu subhanahu wataala onsaasire, wa muhammadan, osaasire n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tarham ma'ana ahadan, naye wakati waffe nze n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tosaasirawo omulala yenna ataliffe. Kitegeeza bano bonna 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 abaali bagize basitudde amaloboozi bazze okubeera nga balwanyisa, omusajja teyabasabira ku dduwa. Naye omubaka sallallahu alaihi wasallam olw'obukkakkamu bwe yayina, baganda bange tubeere nga tuyiga engeri gye tweyisaamu n'abantu n'enkwata yaffe ennungi gye tukwatamu abantu. Sababun adhimun, egenda kufuuka nsonga nnene okubeera nti abantu abo bayingira obusiraamu n'abatali basiraamu. Enneeyisa zaffe n'olwayo abasiraamu okubeera nga twogerwako nti tetulina mpisa, yatwogerwako nti tetulina mpisa, ate nga omubaka sallallahu alaihi wasallam yatumibwa kubeera nga joyiza mpisa nnungi. Ng'oli wa mu umma ya mubaka sallallahu alaihi wasallam oyinza otya okuba nga tolina mpisa? Empisa baganda bange tubeere nga twerwanako, kubanga okubeera ng'ofuna empisa n'empisa bazisaba busabi mu dduwa. Omubaka sallallahu alaihi wasallam kana ahyanan idha qama lissala, omubaka sallam bweyayimiriranga okubeera ng'asaala, ahyanan yagambanga ng'asaba owekitiibwa Allahu subhanahu wataala bweyayimiriranga okusaala, ebimu ku bigambo byeyatandikanga nabyo yagamba nti wahdini li ahsani lakhlaq, yasabanga Allah n'amugamba nkwegayirira Allah onnungamye ku mpisa ennungi. Wahdini li ahsani lakhlaq, nkwegayirira Allah onnungamye ku mpisa ennungi. La yahdi li ahsaniha illa anti, tewayasobola kubeera nga zinnungamyako okujjako ggwe. Bwabanga bwati bweyafaana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam n'empisa ze yayina nga yasabanga Allahu subhanahu wataala amuwe empisa, baganda bange naffe tusabe Allah kubanga kati ggwe oyinza okweraba nti olina empisa naye ng'abantu bowangala nabo bo banyiiza, empisa zo tebaziraba. Saba Allah tabaraka wataala akikuwe, abeere ng'akuwa empisa, kubanga n'empisa basaba nsabe. Sahaba omubaka sallallahu alaihi wasallam Abi Darda yamalanga ekiro kiramba ng'akaaba, n'amala ekiro kiramba ng'akaaba. Ggwe nga bw'oyimuka ekiro okusaba, n'osaba Allah obugagga, n'omusaba sente, n'omusaba abakyala, n'omusaba iki, ye Abi Darda bwe yayimukanga ekiro na yasaba owekitiibwa Allahu subhanahu wataala, n'agamba nti Allahumma ahsanta khalqi fahassin khulqi, Allah wange nkusaba, ahsanta khalqi, Allah wange walungi wampe ekifaananyi ekirungi, wampe ekifaananyi ekirungi endabika ennungi, fahassin khulqi, nkusaba Allah olungiye empisa zange. So baganda bange abayitibwa, tusabe Allah tumwegayirire abeere ng'atutereereza empisa zaffe. Ekyo Allahu subhanahu wataala bw'anaaba takitukoledde, empisa zaffe tezigenda kulongooka. Baganda bange, empisa zaffe tezisobola kulongooka okujjako nga tusabye owekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Era eri yenna ayagala okubeera ng'afuna obuwangaazi obulungi ku dduniya n'okubeera ng'afuna enkolagana ennungi n'abantu, abeere ng'ayiyisa bulungi. Ebimu ku bintu ebigenda okuleetera omuntu okubeera ng'afuna obuwangaazi kwe kubeera nga ayisa bulungi abantu. Kyajja mu hadithi ntuufu, husnul khulq wa husnul jawari yu'ammirani diyar wa yazidani fil a'mar, omubaka sallallahu alaihi wasallam n'akyogerako n'agamba nti empisa ennungi zizimba amayumba. Amakulu kye yali ategeeza nti zizimba obumu mu bantu, nabeera nga bakolagana bulungi, n'agamba nti wayazidani fil a'mar, nezongeza obuwangazi bw'omuntu. Eri yenna ayagala okubeera ng'atuuka ku bintu ebirungi ebifaanako ng'ebyo, abeere nga yeekwata kubeera ng'ayisa bulungi abantu. Olwali abaana abawala bamanyiddwa nnyo mbikola eby'okuvuma abantu. Abawala, omukyala ayinza okumugamba ku mukyala mukulu n'agamba nti aa, n'asooka n'amuwalabula n'amuleka ng'ali bw'ati. Naye baganda bange ebitiibwa, tubeere nga tweddako abayizi abali mu holiday, bazadde baffe tubagondere, kubanga okusiima kwa Allah kuli awo. Bazadde baffe tubagondere, okusiima kwa ekitiibwa Allahu subhanahu wataala kuli awo. Bwe tunaasalawo okubeera nga tunyiiza bakadde baffe, tetugenda kubeera nga tufuna obuwanguzi ku dduniya. Hadithi ntuufu, an Abdillahi bin Amrin radiyallahu anhu ani nabiyi sallallahu alaihi wasallam qala, ridha Allah fi ridha alwalidain
wa sakhatillahi fi sakhatil walidain yagambo wechitibwa mbaka sallallahu alaihi wasallam okusima ko wechitibwa Allah tabarak wa taala kuli wa muno okusima ko abakadde wa sakhatullah no busungwa wechitibwa Allah subhanahu wa taala fi sakhatil walidain kuli ko wa muno okubera ngatunyiza abakadde baganda bwe tunanyiza abakadde baffe bwe tunanyiza abakadde baffe busungwa Allah atenga tatusobola busungwa Allah tugezeeko okubeera nga tubagondera mu kyonna kyabakulagidde mukadde wayinza okugamba nti nali kutumya ko nondekya ku mazzi naye olabika okooye ekyo kyennyini wakyogeredde naye olabika okooye abamaze okutuma toteekawo kigambo kyakubiri abamaze okutuma tubeere bagonvu era tulongoose eri abantu bonna so baganda nga bitiibwa tetuba twagala okubeera nga tufuna ejjana y'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala nokufuna okusima kwa Allah tabarak wa taala tulongoose mirimu gyaffe hadithi yajjanga ntuufu nagamu mbaka sallam bwe yabuuzibwa an akthara ma yudkhilu nnaasa aljanna kubigenda okusinga okuyingiza abantu ejjana ombaka sallallahu alaihi wasallam suila an akthara ma yudkhilu nnaasa aljanna yabuuzibwa kubigenda okusinga okuyingiza abantu ejjana faqala taqwa Allah nagamba nti kutya Allah faqala taqwa Allah wa husnul khulq nagamba kutya Allah na mbisa nunji so baganda bangabitibwa tuberenga tutyo wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala cha kubiri tugezeeko nga bwe tusobola okweyisa obulungi kubanga nze mbabulira kambabulira ekintu kimbaganda bang ejjana wechitibwa Allah subhanahu wa ta'ala tugenda kujiyingira na kusaasira kwe emirimu gyo tegigenda kugasa kubeera ng'oyingira jjana tegigenda kumala kubanga naye agala okubeera ng'afuna ejjana ya Allah waliwo ebintu by'osobola okwekwatako nga byangu yisa bulungi banno beera mwanjulu kufune banno olulimi lwo toluyisaako bigenda kunakuwaza banno Allahu subhanahu wataala akusaasira kuwa ejjana byemu ku bintu ebigenda okubeera nga biyingiza abantu ejjana baganda bange eri batulabu lilmu mwenna abandaba eri abanoonya ilmu naddala batalaba abali mu lockdown n'abalala tugezeeko okubeera nga tweyisa bulungi Allahu subhanahu wataala kyakuwadde mu kumanya ku ddiini ye beera nga wekkakkanya tofuuka wa kitalo ku bantu ku kyalo kyammwe wabula beera wagonjebwa obeere mu kkakkamu bw'onakkakkana owekitiibwa Allahu subhanahu wataala yennyini yagenda okwesitulira akuteeke ku leve eddako yagamba mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi nga ntuufu nagamba nti kullu dhunub yuakhiru llahu uquubahu ila yaumi lqiyama illa uquuqu lwalidain amadhambi gonna owekitiibwa Allahu subhanahu wataala agenda kwongezaayo ebibonerezo byago agenda kubyongezaayo paka ku qiyama agenda kubonereza abaana adamu ku yaumi lqiyama illa uquuqu lwalidain okujjako okuyisa obya abakadde okujjako okuyisa obya abakadde abantu abo tubeere nga tubawa ekitiibwa kubanga ejjana yaffe eri wansi wa bigere byabwe okusima ku wekitiibwa Allahu subhanahu wataala kuli wansi waabwe kuli wansi wa kusima kwabwe bona abanyiiza Allahu subhanahu wataala ogenda kuba omunyiizizza waqada rabbuka alla tabudu illa iyah yalagira owekitiibwa Allahu subhanahu wataala obutasinza kintu kirala kyonna okujjako yeyekka wabilwalidaini ihsaana n'okuyisa obulungi abakadde so baganda bange abitiibwa bazadde baffe tubeere nga tubawa ebitiibwa era tubagondere bwaba balina byonna bye batulagidde okujjako nga bagenda kubeera nga batulagira bintu bya shirika obusiraamu bwakukkiriza okubeera ng'obaawukanako tomugonderanga ng'agenda kutola mu shirika naye ekisigadde kyonna beera nga weeyisa bulungi eri abantu baganda bange tulongoose eri bannaffe tweyise bulungi twewala embeerazo lwaki gw'obeera ku kyalo nga gw'asinga okubeera ng'oyogerwako bubi nti omuntu oyo yeeyisa bubi nnyo talina mpisa naye nga abasiraamu tulina kubeera kyakulabirako ekyokulabirako kyaffe ye mbaka sallallahu alaihi wasallam laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana mwalina ekyokulabirako ekirungi nga mukijja kuwa ekitiibwa nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam so baganda bange tugezeeko okukwata ebyokulabirako nga tubijja ku mbaka bwe tutabikwate kubijja kuwa ekitiibwa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ensobi zaffe zigenda kuba nyingi ensobi zaffe zigenda kuyitirira so tugezeeko okulongoosa nga tukolagana n'abantu bonna era nga tubayisa bulungi tusobole okubeera nga tuyingira ejjana ya Allah tabarak wa taala baganda bange abitiibwa omuntu bwe abeera ku nsi nga yeeyisa mu mbeera y'okuba nti ye wakitalo nnyo Allahu subhanahu wataala agenda kumusinkana nga munyivu gyali
kubanga ombaka sallam yagamu hadithe mu nagama ntumante azama fi nafsihi wakhtala fi mashyatihi laqiya Allah wa huwa alayhi ghadbanu umuntu yenna mba wangalia kunsiya Allah nga ye ulidanti wa amani nga we ulidanti wali wa amani neba kuita oita banga bo yagadde omukiriza ino kubera nga ayita banga awo muntu amuyise kitibwa awo muntu amuyise kitibwa teyewu ya kubantu wa amanyo lokuba Allah subhanahu wa ta'ala muwadde kamoto kakavuga la na iye isabulunji na bantu bonna yekakanya man ta'azama fi nafsihi waqtala fi mashyati nentambula nechuka baganda wangabiti watwaisize bulunji kubanna fe tubekakanyizeeko kubanga buluone isobulunji ogenda kufuna obuwangazi obulungi ngawe yagamba mbaka sallallahu alaihi wasallam mtu wa yazidani fil a'mar ayimu kubiyangu kubiwanvuya kubuwanguzi bwomu kubuwangazi bwomu mtu kunsi kubera nga yeyisa bulungi empisa nnungi bwetu watu wagala okuwangala obulungi kunsi ya Allah tabaraka wa taala mumpi mkuiso obulungi mugwamu al aqarib al asdiqa mugwamu emikwano engandazo zise bulungi babela bakulagidde kitaawo bamaamawo wabaganda babenganda ez'okumpi bakuyise baina ensonga yonna gye bagamba beera ng'owuliriza beera muwulize so tobeere muntu eyeewaggula bakuyise ku mikolo gyabwe genda obeere nabo ate weyise bulungi tonona mikolo gy'abantu kubanga obusiraamu butwagala okubeera nga tweyisa mu mbeera ezifaanaku bwezo bwe tunayawukana ku ebyo tugenda tutuuka mu maaso ga Allah nga tufaafaaganiddwa yaahe nga mu maaso ga Allah tuli banyoomoofu Chufula mbaka sallam ya gama atman ahabba ayyabe suta lahu fi rizqihi wa ayyunsa lahu fi athari falyasilo rahima. Umuntu yenna ya gala uwa angazi. Ilanga ya gala Allahu subhanahu wa ta'ala muguli lewu. Abelinga yunge ngandaze. Na yu ya gala Allahu subhanahu wa ta'ala akulagiku athabu. Kuhibwone lezo ngo chali mula mkunsi. Isabubi ya bantu. Uwe ya gala Allahu subhanahu wa ta'ala akulagi. Ndi asolo kukwatako nokuonereza Allah tabarak wa taala bela ngo isabu bya bantu chaja mu hadithi nga ntufu ombaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba kullu dhunubin yuakhiru Allah minha ma sha'a ila yawm alqiyamah ama dhambi gonna Allah subhanahu wa taala galindiriza mwago gaba yagadde ila yawm alqiyamah nakuboneza ku qiyama nagamant illa albaghy kujjako bulumbaganyi omuntu yenna analumbagana munne nagamba nti illa albaghi okujjako obulumbaganyi wa uququl walidaini n'okuyisa obubi abakadde au qati'atu rrahim oba okutulawo oluganda nagamba nti yuajjil li saahibihima fi dduniya qabla almaut agamba dhambi omuntu yenna anagakola allahu subhanahu wataala agenda kumukwataka akyali wano ku nsi bwoba oyagala allahu subhanahu wataala akukwateko olabe nti allahu subhanahu wataala asobola okukubonereza ng'okyali wano mulamu beera ng'okutulawo enganda isawubi abantu era byo ogenda okwetegereza hadithi eno yonna ng'ekwatagana ku mpisa oyinza otya okulumbagana abantu oyinza otya okuyisa obubi bakadde bo n'obavumaavuma baganda bange si ekyo kyokka tubeere n'empisa si bakadde baffe bokka bwe tulina okuyisa obulungi abatuzaala wabula nabazaala abantu abalala babanga bakadde bo kubanga mu hadithi entuufu mbaka sallam yagamba nti min alkabair agamu ku madhambi amanene sibabu lmuslim sabu lmuslim abuhu kiri mu madhambi amanene omuntu okubeera nga avuma kitaawe ne bamubuuza nti wahal yasubu rajulu walidaihi omusajja omuntu ayinza ate okuvuma ate mukadde we nagamba nti yasubu aba rajuli fayasubu abaahu bwovuma taatawo omulala obaovumye kitaawe wayasubu umma alakhar fayasubu umma oyinza okuvuma maama wo omulala oba ovumye maama wo bwovuma maama wo omulala oba ovumye maama wo so baganda bange twewalire eddala ne sekwewala yenna okubeera nga tuyisa abantu abakulu mu bumwa bwaffe n'okubeera nga tuyisa ku nnimi zaffe ebigambo ebinakuwaza abantu simpisa omubaka sallallahu alaihi wasallam singa bwe yali yeeyisa baganda bange eno umma teyaliweze nga bweri olwaleero abantu tebalingidde mu ddiini ya Allah afwajan mu bibinja umma teyali badde nga bwefaanana olwaleero singa omubaka sallallahu alaihi wasallam yali yeeyisa bubi kubaamuyisa obubi tunuli abaamukuba etwaifa amayinja naye rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabeeyisizaako atya
so baganda banga biti bwe tuba twagala okufuna amadala aga waggulu n'okubeera okumpi n'ombaka sallallahu alaihi wasallam mujjana tweyise bulungi. Yagamba ombaka sallallahu alaihi wasallam, inna min ahabbikum ilayya, mazima mwaba basinga okubeera nga baagalwa gyendi, wa aqrabakum minni majlisan, naba bagenda okubeera nga basinga okubeera kumpi okumbeera okumpi mu bifo tugenda okubeera. Yagamba ahasinukum akhlaqa, beba basinga empisa ennungi. Kubanga ebijjuliriza obukkiriza bwaffe baganda bange, omukkiriza owannamaddala ekigenda okujjuliriza obukkiriza bwo mpisa nnungi. Ombaka sallallahu alaihi wasallam yajja kujjuliriza mpisa nnungi, nawe kigenda okujjuliriza obukkiriza bwo kweyisa bulungi. Kiyagamba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akmalu lmuminina imanan, asinga abakkiriza okubeera ng'empisa ze nzijjuulirivu. Yagamba nti ahsanuhum khulqa, yoyo abasinga empisa ennungi. So baganda bange abeetiibwa, tugezeeko nga bwe tusobola okulaba nga tweyisa bulungi n'okubeera nga tulongoosa eri abantu bonna. Sinema kubeera nga nneebaza baganda baffe aba Shukran Dawa Center abafaayo okulaba nga batuusaako ebigambo bino, nga juhudi eno bagikola okulaba nga batuusaako musoma obusiraamu bwammwe n'okubeera nga mwejjukanya. Kubanga bigambo byaffe oluusi tuba tuzze kubajjukanya, kubajjukiza bujjukiza, oluusi nga tuba tetuzze kusomesa. So baganda nga betiibwa, tubasaba okubeera nga muwaayo ebiseera ku ddiini ya Allah, kubanga kati tuli mu lockdown, emitima gino gijja kukakanyala nnyo singa tunaatwala ekiseera kinene nga tetuwuliriza bigambo bya ddiini. Wabula ebigambo bya ddiini bibanga bikyasobola okututuukako nga biyita ku mitimbagano nga gino, mubeere nga mbiwo ebiseera. Tusaba Allah subhanahu wataala awe aba Shukran Dawa Center empeera ennene, agibalage yaumal qiyama ku dduniya ne ku akhira, era abeere nga alongoosa nniya zaabwe kubakolera emirimu gyabwe. Sirima kubeera nga mbajjukiza baganda bange hostel ezimbibwa ey'obusiraamu abasiraamu abapya. Abasiraamu abapya babazimbira hostel basome obusiraamu. Omuntu so si ku musiraamu lani tumuleka bulesaawo, asiraamuke abeere nga abaako ne kayiga ku ddiini. Hostel ezimbibwa MPG Boza. Enamba z'amasimu zo zigenda kuba ziyitakawo ku screen yo, genda kuba ziraba. Tubeere nga tugezaako okubeera nga tuteekayo kye tuteekayo eri mu kuzimbibwa. Twetaaga obuyambi bwammwe okubeera nga ezimbibwa ebeere nga ebaako ne weetuuka. Kati we tuli, tuli ku langi ne plasta basobola okubeera nga baleeta ebintu ebabeere nga batuweereza insha Allah. Langi byemu kati ku byetaagibwa, oba si kyosobola okuyisaako ssente zonna ku namba ezo ziyitira ku screen yo, genda kuba oziraba. Beera ng'oteekako k'osobodde konna insha Allah. الله سبحانه وتعالى أبسيمي وانا بسازيوك بيرانغ بكوليتشو. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.